Claro, juega la mujer, no como tía. Antes en la juega la mujer, no como tía. Ah, bueno, ya, con culapa, ya cara. Kati wano obera opo kuvadde pakani okolera ludda tokola kati otambula butambuzi wadino wetolola nawereka nawereka obadde manya ogenda nokola kati osula ludda Osanga osula. Mulimu ki gw'osobola okukola? Kakasa. Teeza no naye nkuwa otta omuntu osobola omutta. Anti, anti ogambye. Ogambye buli mulimu okukola. Oyinayo omwana. So, can we wait until you saga or gamble and your gaza? Sango Naya, what have you done? To know it, no, to know it. Catacomb, Sansa, Mocatacomb, but then you know, again, but then Jacu and Ecomitano or the Emulance. I didn't know it, Ogano, couldn't know it. Then of the Funyamuquano, Nature, and Peter, and Onga, we end up with. Nanti nchanze mbali manjinda kusanga onku weyo mutwaru olieko wichi namba tosora kwe sasa kubo kubo liye kasanje ogenda kasanje Jovera, ati wangambi osula wa. Wen sanga na yenga mbera buru. To ina yo mwana eh? Sani yo. Olimba nawe. Mbade manyo ina yo ba baby bonga ba vidi wazala. Bala bika jemari. Eh. Kati tunuri, nyaranjo kire nawe mkono, tunuri lako. Kati ogenda kulya ki? Singa wadde ogenda kubeera ndengera ne nfunirayo ekyokulya n'ojja n'ofuna ekyokulya n'oli. Kati eno wadde ova ludda? Eyo. Talimanyi. Kagambe ntambula butambuzi kale nonya kubo. Kyoba kyakusobola okutuusa bulungi bwebityo. Kale taxi oyina ssente za taxi. Oyina mmeka? Abiri. Kati ezikutwala mmeka? Ngambe ezikutuusa gy'ogenda mmeka? Zikuba ssatu. Kati tukoze batyo zikuba. Okuba nno igino nze mbadde ndakuyamba ofune ssente naye oli mu kunkuba igino. Obuzuuta buli ku ssente oba buli ku kkubo? Ekkubo nalyo kimu obuzibu.
Uli kusente, kuote lina buzi. Karantini omumanyo watu wimanyo vya karantini. Vine vya coronavirus. Wimanyo? Na hivyo kunjize. Ya? Yeah? Kwete hivyo kunjize katikuwe yeta ambli ya naogenda. Wewe tambuli da vivyo. Ina yo sister wa blada wa. Kwa ina yo. Na kuzala kwa munganze. Bakuzarabu munganza. Ndapule kangende singa singa nakedde bulungi nga just toyina mukisa kirabyo. Bijo ntambula ne sente nerero we satambudde na sente. Eh? Watu ina mwakisa. Sito. Watu ina mwakisa ya. Ale kwe. Mede manyo ina mwakisa. Nebuli mwakisa ina mwakisa. Ode mustiramu mkatulisi. Sapule ya liwa, ngato ina sapule. Ino kuwa ni sapule ya. Atisi katonda. Atisi katonda ino kuwa ngu umumani. Atisi katonda ino kuwa ngu umumani. Sicho. Ino mukisa nawe. Ino mukisa. Ebyo kye bigenda kukola kyamaanyi. Kati nange nsobola okwewana nti mpadde omuntu ekyokubeera. Sala kwewa na ndi mpate wa mungu. Echobo manyo. Ewa kubo ganyo, o ganyo kwa gira ngo tunuri. Je ni mazo kula, tuwe gala kukula mikwano ye. Oba wako wa abantu. Oba wako wa abantu bazibu. Jeka hako wa bantu bazibu, manya bantu bazibu. Sicho. Jeka hako wa bantu bazibu, eh?